Gavumenti egumiza abantu naddala mu bitundu bya Kampala n'emiriraano nti bakola buli ekisoboka kugonjoola ekizibu ky'amasannyalaze agabavaako n'okwongera okugabunyisa mu bitundu gye gabadde gatannatuuka. Bino minisita w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Dr. Ruth Nankabirwa bikakasizza ali ku Media Center mu Kampala n'agamba nti enteekateeka ziri mu jjiya okutwala amasannyalaze mu bizinga by'e Buvuma nga batwalayo ebikondo. Uganda yakola omutimbagano oguyita mu mazzi wansi mu Semayanja oguyita mu Lake Victoria ogutwala amasannyalaze e Kalangala era nga ngumiza n'ab'e Buvuma ti era omutimbagano gwe gumu ogujja okuyita mu nnyanja yaffe Nalubaale okutwala amasannyalaze e Buvuma. Akasiza nti UEDC oluvannyuma lw'okubukaala obulungi mu buvunaanyizibwa bw'okuddukanya amasannyalaze kati batandise okukola ku transformer ezibadde enfuna okukyusa ezimu okulaba ng'ekizibu ky'amasannyalaze agavaavaako mu bitundu naddala ebya Kampala kinogerwa eddagala. Akasiza nti ekiseera tekiri wala bannayuganda okutandika okwota amasannyalaze ku miwendo egya wansi ddala okulinaga bannamakolero. Era nga bwe mbagambye mu kiwandiiko kyange amasannyalaze twasimbula okuva ku megawatts 150 zokka ze twalina mu 1986 okutuukira ddala kati nga tulina megawatts 2502 nga tugeekoledde wano e Uganda. Amalala gava mu mazzi, amalala gava ku maanyi ga njuba, naye ate nga waliwo n'enteekateeka ejja okukola amasannyalaze okuva ku maanyi g'ensi aga nuclear. Nankabirwa era ayanjudde omwoleso gw'ebyamasannyalaze okuteekeddwa gavumenti okuyita mu minisitule Rugogo okuva nga 10 okutuusa nga 12 omwezi guno gye banalagira bwe batuuse mu byamasannyalaze n'okugafumbisa mu kaweefube w'okuzzaawo obutonde bw'ensi nga bw'alambulula. Tugenda kufuna omwoleso gaggadde era nga gwe gwakasinga obunene omwoleso gwa Uganda nga gulimu ensi ezivudde emitala w'amayanja. Genda kubeeramu abantu abasukka mu 4,000 era kugenda kubeerawo n'abagenda okwolesa ebintu bye bakola ebya tekinologiya ey'omulembe. Ismail Nsubuga yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV.